Amanya gange mpitibwa Ismail Hamwada nga ndi member wa Strive for Jana Foundation. Strive for Jana Foundation yakoze guno mulimu enteekateeka mu Strive for Jana ndimu ng'omwogezi w'ekitongole kya Strive for Jana Foundation. Ekituleese wano leero ekibuga twali twasuubiza abantu b'ekibuga e Lwamata ng'ennaku z'omwezi 7 tujja kujja tubeewo n'engeri ya health camp tufune okubajjanjaba ku ndwadde ez'enjawulo ezibaluma. Era leero tuzze ne tujjanjaba endwadde ez'enjawulo nga mwe muli okugema kansa w'omugwa n'abaana, mwe muli okukebeza akawuka ka siriimu, mwe muli okujjanjaba abalina obuzibu ku mannyo dento, twandiyise dento mu luzungu, mwe muli okukola ku maaso optical, tugenza okusanga nga abantu bangi balabika balina ebizibu ebyo. Then mulimu okujjanjaba endwadde z'amagumba. Katukoze ku bintu bya njawulo nnyo. Tulina team of doctors nga Strive for Jana be tuzze nabo okusobola okuba nga tukola kino. Strive for Jana Foundation eno kino ekibiina kiriwo, it's a charity, kibiina kya charity kyakwagaliza kulaba nti tulabira ki tusobola okutuusa obuyambi ku bannayuganda bayinza okuba nga tebasobola kuba nga babwetuusaako emissoni yaffe. Kibiina kirimu bavubuka bato, kirimu n'abantu ab'enjawulo. So tugenda twekolamu omulimu ne tusolooza akasente ke tuba tusolozezza ne tugamba tugende tukole kino activity. Tukoze ebintu ebyenjawulo bingi, kino kyekimu ku ebyo ebyenjawulo bye tukoze e health camp. Neno health camp yaffe esookedde ddala okuba ntugikola, tuzze Kibogo gikola naye nga tulina bingi bye tugiyizeemu, tulina ebintu bingi nnyo bye tuvumbudde era tusuubira tuyinza okuddamu ne tukola health camps endala. Endwadde ze tuzudde mu kitundu kino ng'ekya Lwamata tugenza okulaba abantu abasinga balina obuzibu n'amaaso. Mulimu abantu abalina obuzibu bungi nnyo obw'amaaso, obw'amannyo. Kati abasawo b'amannyo tukoze ku bantu ab'amaaso, tukoze ku bantu ndowooza abasukka already 8 kati ate nga tukyagenda mu maaso. Registration yokayoka y'abantu gye tufunye obulwadde obw'enjawulo tulina abantu nga 8. Ne twakola ku bantu abasukka mu 3, tugabye amadagala, tuwadde abalina okufuna galubindi tubawadde galubindi, ab'amaaso, abawala abato nabo tusobodde okuba nga tubawaayo reusable pads. Abamannyo tukudde amannyo, abalina amannyo amakyamu, amannyo amalwadde tusobodde okuba nga tugakuulamu, ne tubawa n'eddagala yinza okuba nga tubagira. Abakansa nabo, kansa w'omugwa n'abaana nabo tubakebera era nabo tugenda tukola ki. Kindabye olwaleero gavumenti nandibadde okugamba nti yandyongeddemu ku maanyi ekyo kyennyini kyekola, kuba manyi nti Ministry of Health, ekitongole eky'ebyobulamu mu gavumenti, kigenda mu bitundu ebyenjawulo okulaba nga kisembeeza obujjanjabi eri abantu. So gavumenti nandisabye nti yandikyongeddemu amaanyi, naye tera naffe abantu kinnoomu nga abantu abalina obuvunaanyizibwa obw'engeri enjawulo tekitugera kuvayo ne tujja ne twongereza okuyamba ku gavumenti okukola ekyo kyennyini kyandibadde ekola. Kati nga bwe tukoze leero, si gavumenti yekisindise nti ez'ekikoze, naye ffe nga aba Strive for Jana Foundation twekolamu omulimu ne tugamba nti nedda tuzze ku ki okuyamba ku bantu. Kuba ffe eddiini eyaffe gye tusoma nga Strive for Jana Foundation nti ekibiina ky'abasiraamu kitugamba nti nga gwe omusiraamu omuntu avunaanyizibwako ebintu 6. Ekimu mu byo ebirala nja biyitaayitamu mangu. Ekimu mu byo kirimu ntino olina okukola ki, olina okuba nga omuntu ogenda wakutolera salaamu ng'omuddamu, bwakuyita gendayo omulabe, bwaba akuinvitiza ewuwe, bwakubaako n'amagezi gakwebuuzaako omuwa amagezi nga ge gamalungi asobole okuba nga naye agaganyirwamu. Bw'alwala kikakatibwako ogenda okuba nga omulambuula. Kati kino kye tulimu kyekyo ekyokulwala nti abalwadde tubalambudde ate mu ngeri y'okulambula ne tuba nga tusobola okusembeza obujjanjabi bwe tuba tusobodde okukola ki, okubasembeza. Era ne Qur'an nayo bwetyo bwe tugamba bwetulina ssura ey'okutaano Surat Al-Maida aya eyo 32 ekugamba nti bw'osevingayo obulamu obumu obanga asevinze the entire humanity. Kati mu tuluba eryo tubalira nti kino kyennyini kitukwatirako ddala ng'abasiraamu, ng'abantu b'e Uganda, nga abantu abalumirwa abantu ki abalala. Kyekyo ssebo era gavumenti nsaba nti nayo eyongeremu ku maanyi. Tetuganye erina kyekoze naye tejjooko eyongeremu ku maanyi, eyongere ng'eddamu okufacilitatinga health centers nga zino zisobole okuba nga zifuna kuba abantu balwadde naye engeri yokka gye basobola okugiramu tuddamu nga bajja babajjanjaba n'okusomesa ebyendya, kuba nakyo tukikoze. Tuyiseemu nga tusomesa abantu bandizidde batya okuba nga bawona endwadde ezimu. Tugenda okusanga nga endwadde ezimu ziva mu ngeri gye tulyamu na ngeri gye tweyisaamu mulamu obwa bulijjo. Tubaddewo n'okusomesa okwo
abantu bandibadde balyaki kingeri bandibadde beeyisa batya mu mbeera eya bulijjo okusobola nga obulwadde bukola ki obubakwa. Amanya gange nze Hajjati Masula Nakayiza ambeera Kitende tuze mu kitundu kino lw'amata okuyamba ku bantu tulina ekibiina bakitwa Strive for Jana Foundation nga kiyamba abantu okubajjanjaba okubazimbira ku ebintu ebiyamba obusulamu obuyamba naye nga ekituleese kujjanjaba ku bantu kulwadde era tuli wano tujjanjaba endwadde ez'enjawulo buli kyalina kitubujjanjaba era abantu bangi ddala naye kasulaalewo kitiibwa atuyambe tusobole okubamaliriza naye nga omutuufu balina obwetaavu okujjanjabibwa bungi simanya alla yamanyi naye katugezeeko alla teremu obwangu tusobole bakolako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Okuyamba nyambanga omuzadde kubanga nange naliko omwana omuto nebanyamba bwe nakula kintu ekyo kyankuliramu nga nti nange Katonda bwalibanga alina wantadde nga konna kenna akatono ke tulina nnyoka waayo ng'omuzadde era njagala nnyo okuyamba abantu kubanga tomanyi kinze namoto yange egamba obola nti ngezaako nnyo okuyamba bantu tena kyemba nsobodde ensonga lwaki era njagala okuyamba ku bantu. Amanya gange nze Namukebelazia nga ndi treasurer wa Strive for Jana Foundation. Tuli wano ekiboga Ramata ku medical camp nga byebimu ku bintu byaffe byetukola ng'ekibiina. Strive for Jana Foundation kibiina ekiwandike mu mateeka ng'omulimu nga ebiruubirirwa byaffe kuba ntuyamba baganda baffe abali mu bwetaavu nga tuyita mu bintu ebyenjawulo okugezaawo kukyalira bannaffe mu malwaliro tugula plastic materials ekiziwa abaana tujjako mu byobulamu nga bino tuzimba amasomero twekwatira wamu ng'aba members ne tubeera nga tukola ki tuyimirizawo omulimu guno naye nga ensonga erimu mu byonna nti ensonga eriwo tuli nti bamembers nga ffe twewaayo ne tubeera nga tukwata ku katono ke tulina ku musaala gwaffe ne tubeera nga tuyamba ku baganda baffe nga bano ngera bwe mulaba wano abantu bangi obwetaavu bwe buli Mukama tumwebaza nti atusobozesa okuba nti tuwandiike ku bantu olunaana bwe twakawandiisaako bantu 3 bakakolebwako naye nga tulina essuubi nti kampu weneggwe era tujja bba nga tukoze eki tubakozeeko twala omulango okubira gavumenti okuba nti kyetuzudde obwetaavu bungi wano abantu balwadde b'amaaso abantu balwadde b'amannyo abantu balwadde b'amagumba abantu balina zikola ate ng'obujjanjabi balina obujjanjabi butono so kiba kitegeeza nti tuba tulina okwongeramu amaanyi kuba ntuyamba abantu baffe maybe n'ekirala twebaza abantu bonna abatuwa obuyambi tulina baganda baffe abali mu Ssebweru tulina nga ffe bamembers wano aba Strive for Jana Foundation tulina White Spectrum Uganda etuwadde obuyambi National Water and Sewage Corporation etuwadde obuyambi n'abantu bonna ab'enjawulo twebaza Katonda kyasobozesa otukozesako naye nga tulina essuubi kyetumanyi nti ebiseera byonna bw'oba ng'olina omulimu gw'okola nga njagala kuba nti nzaamu abantu essuubi kuba ffe ekigendererwa kyaffe tetwagalamu kutulaba oba kutuwaana oba kukola kyawa kyetunoonyaamu Katonda kuba nti atusasula ekisinga obulungi kuno ku duniya ne kwahirwa n'ekirala kuba nti abantu baba nga tubazaamu essuubi nti tolina kuggwamu maanyi obulamu essaawa yonna esobola okukyuka n'ekirala okuba nti olina okubeera nga omuntu okukwata katono k'olina n'obeera ng'oyamba muganda nembeera nga musobola okuba nti mutuusa obuyambi ku bantu ab'enjawulo. Maliriza nga nebaza Katonda eyatuwa obuyambi eyatuwa obusobozi okuba nti tukwatagana wamu netubeera nga tutuusa obuyambi mu bantu ab'enjawulo. Twetaaga obuyambi bukyali bungi nga Strive for Jana Foundation yenna abaali eyo asobola okutweyungako tulina enamba z'amasimu zaffe asobola okutukubira amasimu kweziri tulina website yaffe naye wano wuno naye weeri tulina osobola okujja n'obeera ng'otwegattako ne tuyamba baganda baffe abali mu bwetaavu. Kyemmanyi nti ebiseera ebisinga tulina kuba na kinene nnyo okuyamba wabula omutima omuyambi onabbeera nga gw'olina n'oyamba banno era mmaliriza nga ŋŋamba nti mu bulamu kyemmanyi buli muntu alina okuba n'ekirooto bw'oba ng'olina ekirooto buli kirooto osobola okutuukirira ate oba ng'okiruubirirwa mu kyo kuba nti osanyusa Katonda. Byonna bye tukola twagala Katonda abeere nga atuyamba muno mu duniya ne kwahirwa. Twebaza abantu bonna abasobodde okujja ab'ekiboga otukwatirako ow'ekiboga abasawo ba wano tugamba Mukama yaba abayamba abwekisingamu obulungi omututegedde abazze wano leero tuli ba Strive for Jana Foundation ng'omulimu gwaffe tuwa buyambi abantu baganda baffe abali mu bwetaavu obw'enjawulo batukola emirimu bwekiti egimu ku gino gyetukola
naye kati mpozi nga biriwe bigenda mu maaso eri bali mu kujjanjaba bantu njawulo anaffe tukuŋŋanyizaako wano abawala tubeere nga twogerako nammwe buno mwali mubulabyeko mwali mukozesezaako waki kirungi waki mubukozesaako tugenda kukola ki tugenda beera nga tubayisizaamu engeri gyabukozesaamu tujjamuwayo kamukamu tubeere nga tukola ki nga bubayamba babuyamba nga oli mu nsonga tutegedde bulungi kale I'm called like a Christian and eye specialist. I work at the Penny Health Center for City Council. Today we have come for a medical camp at this place. We realize we have really many people with eye issues, and most of them they are not aware of that problem. Most of them they have very poor vision. They've never gone for checkup. Okay, when you ask them, they tell you they've got the problem almost for 10 years, almost for more than 5 years. You ask them whether they've ever gone for checkup, they said no. And the commonest eye conditions we have seen here is allergic conjunctivitis, because I've seen these places is very dusty, and also the aging process. The people who need reading glasses, there are also many. And also people with cataract. Cataract is common with elderly people, okay? But there are some diseases, some use of medicine can also cause the problem. The only treatment for cataract is surgery, okay? They should go for operation. So we have been seeing them and referring them to the nearby hospital, that is Mubende Hospital, okay? Also there are some conditions, like few of them we have seen like glaucoma. Glaucoma is also an eye problem that we call them a silent killer of the eye. A person is not aware so much because it doesn't pain the eye. Only that you feel you get blurring of vision slowly until you black out. So that's when really a patient needs checking, at least 40 years and above, they need really their eyes to be checked regularly to detect the problems early and manage it early, okay? Yeah, because when they go to the hospital at the late stage, it will be difficult to handle. And once they have lost their vision out of glaucoma, the blindness will be permanent. It is irreversible, okay? Yeah. There's a lot of allergies. Children, they're always complaining of itchy eyes. Those ones, there's no much treatment for it. The medicine we give just reduces the symptoms. Okay? It's only preventive measure. If you have to at least advise them to try to avoid that. For some severe cases, we give protective glasses to protect the eyes. When they put on glasses, it avoids the dust to enter the eye. Okay? They really need sensitization. We need to create awareness because most of them are not aware of the eye issues. Okay? And they are really many. We have a long line waiting for us. It's already coming to 5. We are about to leave, but we are leaving very many patients. I'm feeling that. Okay? Yeah, there are a lot of people with eye issues. My name is Dr. Abdallah Tejo. Nkolanga general practitioner, the medical officer. Nga nkwasaganye n'ekitongole kya Strive for Jannah Foundation. Olwaleero abategeseeyo medical campaign. Olunaku lwaleero tubaddeyo n'abalwadde abayitirivu era nakati tukyakola nti endwadde za njawulo, tulinayo kansa, gw'annabaana, tulina endwadde endala ez'ebika ebingi. So tubadde tubakebera, tubayitirayo mu laabu nga tubawo obujjanjabi bwe tusanze nga tusobola balongoosa nga beetagisibwa okulongoosa oba beetagisibwa okufuna eddagala ly'enjawulo lye tutaleese tubasindise beeyongereyo mu malwaliro amanene. Mu dipatimenti yange bendabyeyo ndabidde ddala okuva abaana abato abazze nga balina omusujja, obulwadde obw'okukolola oba kyetuyisa pneumonia, abakyala balina bendabyeyo nga balina endwadde za infection UTI, PID,
oba okulumizibwa mu nseke eyo muno abaana mpozi era abakadde abo balina endwadde z'amagumba emigongo gibaluma bwezityo mpozi kati endwadde zetuyita chronic diseases eza pressure endwadde eza sukaali kubanga tumaze bakebera abamu already baali babakebera naye nga tebafuna bujjanjabi mu budde so ne tubawaayo eddagala erya doozi erinaabatambuza akaseera akawanvu. Amanya bampita Nankadde Juliet mvudde ku kyalo Kawaawa. Mpozi kale kino ekintu kyensanisiza kubanga ebiseera ebisinga bwe tujja gaalubindi tuzisasulira naye kati ate ekifunye kubwendeere ensonga endala kale omusawo akussaako eddowoozo ng'akubuuza n'omalayo ensonga zo z'okunyonnyola naaba ng'akufuddeko. Kati bubaka ki bw'olina eri abantu bano abazze wano olwaleero? Obubaka bw'olina eri abantu bano abazze kuwawuliza? By the way, ekitongole kino mbadde nsaba kigende maaso ne sisitemu eno kubanga ky'abantu balwadde nnyo mu byalo naye tebafuna buyambi. Naye kati nsuubira nti kati bano abazze buli muntu ajja kufuna eddagala ly'obulwadde obw'omulungi. Ekyokubiri nti kale ekyandibadde kirungi nti banaaba nga basobola okumalawo omuwendo gw'abantu bano abazze ne batasigala nga bazze tebayambiddwa, nakyo kijja kuba kikola bulungi. Koze ekiruma ng'omuntu azze alumizibwa ate naaba nga afiiriddemu abo tafunye bujjanjabi nga tatuukiddwako ng'olunaku tufunye lumu. So kyandibadde kyetagisa ennaku ezisukka mu lumu. Nze Nnaalongo Namukwaya Margaret atuula ku kyalo ky'e Kakonjeru Lwamata. Era bwe twawulira amaloboozi ago nga batukowoola mukulu musawo ono wamuze mwerabira erinnya musawo ono omusajja omunene mwe mumanyi naye nga mwerabidde erinnya lye era nenzituka nenzija okufuna obujjanjabi eddagala erimu siri mupya era ndimanyi lyanzijanjaba kukko era nga nkikakasa eddagala lijja kujjanjaba era jja kuba bulungi. Kakati bw'obadde na buzibu ki maama? Twagala otubuulire obuzibu obadde nabwo bakukebedde bulungi bakwekebezza bulungi oba? Bankebedde bulungi nnyo ate ngambye mubi musiri mupya naddala nga muwe muti muno mu kibumba muno era nafunako ku bujjanjabi siri mupya mu byo wano wewati ulcers era eddagala balimpadde era eryasooka lyampeebwa era gibanzeko libanyimpadde siri mupya. Kati bubaka ki bw'owa ekitongole kino ekibakoleddeko? Obubaka bwempa ekitongole kino kitukoledde bulungi okukowoola okujjanjaba era nga nsaba kireme kutagwera kibeera amaanyi funa amaanyi. Amanya gange nze Namukasa Josephine Nanfuka mbeera Nkokonjeru. Omuluka gwe omanye eggondola ye Lwamata n'omuluka gwe Lwamata. Kati ssebo nsiimye nnyo okulaba nti tufunye obujjanjabi mu ngeri eno era tusaba Omukama Katonda atwongeremu ate mwongere okutukyalira. Tweyanzizza nnyo tweyanze. Musawo Kumakech Christopher tukolera wano mu Lwamata Health Center 3. Ebizibu byange badde amaaso gange tegalaba bulungi naye abe Jana Foundation banyambye ne bampaddeeko galubindi empya webale ne baddala. Dr. Hasesaazi bakatanzira zone eddagala lifunye balimpadde wabula eryamaaso balimpadde nina ekifo mu maaso ekyokka kibampadde nima galimiraeddagala. Amanya nze Nabaka Angel nasomera ku Sunny Secondary School ni mu kibiina kya ndi mu class senior social ze batuwadde nali nafunako kale kamu nakakozesaako naye nga sitakozesa mu ngeri gye batusomesezaamu
nze nali ngakozesa mu ngeri ndala nnyo naye engeri gye bansomesezza ne batwongerayo n'obulala nziza engeri gye babukozesa era ndi musanyufu nnyo. Amannya gange Nsenga Bakirulese nsomera Bukamiki Secondary School ndi mu senior ya 3. Nze bannange nze batuwadde mbadde sizikozesangako n'olw'essanyu eringi n'omukisa gwe batuwadde gwe gusoose okujja wano era nakiwulidde nesisuula kakisa ako ne ŋŋamba kantambule mbije mbifune naye engeri gye batusomesezza nsanyuse nnyo kubanga mbadde sikimanyi ne ze mbadde nkozesa bannange ŋŋenda zireka nkozese social sanitary. Amannya gange nze Natali Mata nsomera ku ssomero Secondary School Lwamata kusangibwa mu Kibuga District. Ndi musanyufu nnyo olw'okuba nfunye naye sanitary pad gwe mulundi gwange ogusoose mbadde sizikozesangako era njize bulungi n'engeri gye bazikozesa era ndi musanyufu nnyo sikyaddamu kukozesa paadi ndala zonna. Okujjanjaba abantu ab'enjawulo abantu ebisatu bajjanjaba si batono baba bangi nnyo era nga buulaba mabega wange enamba ekyaliwo. Ku lwa Kiboga District Local Government n'okusingira ddala Department y'ebyobulamu twebaza aba Strive for Jana olw'obuweereza bwe batuusizza ku bantu baffe. Twalibadde tusuubira abantu 500 naye tusobodde okufuna abantu abasukka mu 3,000. Kiraga nti obuweereza bukyetagisibwa bw'amaanyi eri omuntu waffe wa bulijjo n'okusingira ddala wansi. Twebaza gavumenti byetukolera naye ate twebaza n'abaana abajja ab'obuyambi abayongera okwongera okuteekamu ku ekyo gavumenti byekola ki kyebeetuweeredde. Katubale nti no katunga bwe tugambye 2 bwe wammwe kati buli 8 koleki tukemmala abatenga muri basiraamu kikulu nnyo omuntu okuba